Basebo ne banyabo tubaniriza ku programu yaffe enkulungo y'obufere. Era nkwebaza okuba ng'osubscribe nze ku YouTube channel yaffe eya Patrick Mukasa Journalist. Tujja baleteranga abantu ab'enjawulo abafereddwako n'abo abasobodde okuba nga basimatuka. Gwali eyo atenaba kuba ng'ogwa mu buzibu buno naawe eyabugwamu ofunemu ekyokuyiga ate oba oliawo omulundi omulala obenga toddamu kugwa mu nsobi y'emu gye wagwa. Muze Patrick Mukasa, nyina omugenyi wange wano, nnyabo nkwaniriza. Kale ssebo. Amanya. Amanya sijja googera. Ekale. Tubuulire ebyaliwo byatandika bitya byali bitya? Nali ku mulimu, sisitange nankubira. Nina sisitange akolera Kazinga. Nankubira essimu. Kazinga, that is a boy get it a Kazinga. Now could be the same. Nanga buy a Puska. We are totally so closed. Got two leave sisters, but closed in business. Got to get out. What baby? So now could be the same. Nanga buy a Puska. All you want to come to come. Nanga banina deal. Nanga banina deal. Nanga banina deal. What a name could do the Mugamba yachi. Nanga worry come with him. Nanga asili. In fact, when you are going to be able to get the game, you will be able to get the game. So, the following day, na jano mami, I know mami goya janae. Mami goya janae, ni tutula na ngamba. Na soko mwala na nyonyula mo. Mami, asigala wedu. Na nyonyula na ngamba, Priska, onugaya ina diru. Na yetu etaga Ssente, ni mkamba Ssente zaachi, diru yaachi. Na ngambo no mwami, bobeda ne Ssente, katuga mbingo ina milioni tano, asobolo zina azane zifuka milioni kumi. Ne mkamba, yi azina zaachi, hati kati olaba, ne mkamba yi washita na azazizi. Na ngamba nti olaba, yetaga chi, edagala, edinaza. So alikuno nyachi, kapito. Bwana bafunye Ssente ezo tuzati akulachi anaza nimugamba binaza atya Ssente si Bank of Uganda is kola nangamba ago tugenda akula game. So we went to City Annex wansi ku the Winton wansi eyo with that hotel ili wansi eyo. So nangamba gai nagamba omwala waiter tuletele amazi. Mwana nalita amazi. So nalita obuntu bwali mu kaveera. Nabiwa mu kaveera natekamu even some water natekamu Ssente. Yali akapapula kali play. Nze ngendo kaita. Nakalala akapapula kali real. So we atekamu Ssente na Nakunya. Sendin is the vam. Nengamba ho! Ye! Nengamba ho! The check again the gagawala. The check again the gagawala has a bad name, but the chafka 50. Mwabamu kameka. Ka 50, ya teka muka mu. Na teka mu na kali real. No, ya teka mu papula bubili. Akamu katekuli. Mwambi nga buli nga wala laba nti akapapula. Akabuli jo. Akabuli jo. But it was kali painted ne green. Is it green? Blue. Kala wezi jo. Na kateka mu na kulechi? Na kunya. Aha. So te chanzi jira mubuongo. Omanyi, we get excited. Ku Ssente. So, na kajam. Nga ni, china na kani na chile ya kachitufu. Na ngamba kati, we need money. Ssente entufu, ne tuteke mo popular buno, tugate. Na ngamba, So that day, nina mkwano gwangu, nalitamla na ye, nga tugenda ku stage. Tuwae tunyumia, olevi tuwae tunyumia na inga vya Ssente. Na mgamba Fredi, tugenda funa Ssente. Tugenda funa Ssente, gwerinda kwa tugenda funa Ssente nyingi. Hey, kati ngolo wongo bu switchi nze. So the day before, na lota. That day, nga the following day msajia mgambi, let me collect the money, oje, na lota. Nga nino mtu wali kunziwa kwa Ssente. Na ye, olumu tulote chintu nga chitufu. Ninga tuchitadde kochi bongo so
sabifaako. The following day ne bakera ku makya ne bankubira. Ne mbagamba ndigenda ku mulimu naye ngenda zisoloza ki? Ssente. So ne kuzijja ku mulimu sawa ne zituuka saa mukaga nga tebannajja. Ne mukubira so ne mugamba. Ne mugamba gw'oba temuli kujja mubireke mbiveeko kubanga omutima gwasooka ne gubanga ogukola ki ogwesiba. Nagamba nedda ebintu bijja biri pesika ssente sorry I've even said my name ebintu biri real ssente gye ziri tugenda funa ssente tewekuba nabaga kale mujje so webaatuuka ku mulimu ne ngenda ku banka nayinayo miliyoni 7-8 ne nzi withdrawing. But before nga sinagenda, guy told me, gendo ite 50-50. So when I get ako bank, na later 50-50, guy yale mpa obo 20-10, na mgamba, mpa amu 50-50. Guy na antunuli, I think, ku bank eyo ndo zabachila bala banyo. Na antunuli, nga mpa kukanyo nyo, kavo chulida. Na mpa that money, ni inkomao. So zali lezi. Sijuko bazali milioni 8 wali mwana omulala gwe nkola naye yagattako ezze miliyoni 2. Kati n'embuuzo ono eyandeetedde ddi ne mugamba gwe nga tukoze eki tonga totaddeeko sammani nangamba nsina ssente naye nawo miliyoni yangamba emu kitundu oba miliyoni oba emu kitundu gye nzize nayo ne mugamba so ne tugatta ssente ne zikola ki ne ziwera miliyoni 10 miliyoni 10 cash. Netutula mu office. Olunga mugenda sente kuzoleza mu wayinga kugamba. Awo wenyini kubanga namugamba. Namugamba toina inchi jogenda kumbulako njagala tutule nange ndabe. So we nabateeka ku mulimu we nali nkolera. Ne ntulawo nga sivaawo. Bali bameka. Yali ye n'oyo sister wange. Kakati lindako kansuke nkusala ekirimi awo. Obukadde 10 buno yenga gamenti mu kubozaamu zigenda kufuuka mbili. Zigenda kufuuka miliyoni 2. Zigenda kwengerako obukadde obulala 10. So wetu yatandika kutegeka ne mulala ngakwata akapapula kaliroyo na kali empty na agataka kaliru na like that ngagenda abugatta na azisiba mu office yo mwenyine nyinyi nga mabereza waliwo ebabega yali akolera na azisiba kakati gwe wamugamba togenda kusiba kubanga waliwo tidde mungo manyi na tiam omutima gwatiam oshigira nene ngamba achire kanti debuti oshigira mugamba etake nene mugamba sigenda kuseku na mugamba siseguka era nengamba nesisange to mukiriza college kufuluma na ngamba kale sigena mukiriza so ne tumuleka waguna gamba tuino biwa munga 2 hours lindako wamugo bukadde bo 10 gwenovayo nevao no the same office kwango mlyango wali kufumia gwali kuchi gumunze ngine tula wali we nali nkolera nga mulaba so ye yalinga ye waguru navayo na ngambe ebintu abireseeyo nakirira najja we nali ntudde so nga mulaba nasoka na ngamba geno ndetire ko cotton so we nagenda okuleta cotton omutima era nga gunkuba we nagenda okuleta cotton salwayo namusanga afuluma nga atambula ne mubuuza ogenda wa nangamba badde ngenda kunoonya mmere ne mugamba atuddeyo nkutumisiza ow'emmere ne tuddeyo mu ofiisi ne mutumisiza ow'emmere ne ntuulawo so tekyamalira nangamba geno ndetire makansi kwe kugamba sisitanga omusajja ono tomukkiriza kukola ki kufuluma make sure eriiso lye likola ku ki limuliko nangamba ye yangamba amumanyi nangamba ye ne mugamba tomukkiriza kubanga namugamba gwe genda olete makansi jaga nagamba akugoba ogenda ogireeta ne mugamba tomukkiriza kukola ki kufuluma ne ngenda okuleeta makansi so the time I came back guy nga tali mu office ne mubuuza guy aliwo guy abadde akafuluma ne mugamba get serious nagambe mu guy tomukkiriza kukola ki kufuluma nanga guy abadde akasinta talina kyagenze nakyo ne mugamba that is not the issue nagambe tomukkiriza kukola ki kufuluma ne mukubira ga esimu nangamba wendi ndi around ne mugamba around where mbulira woli nzijewo nangamba akanzije nanzijako ne muga katigenda okebere sente ze yatugambye ze yali same omwana agenda nalite kibira nagamba banange temuli sente
ndabam bintu ntubi bino papula papula bate binafuka ne mugamba nakugambe gayi tokolachi tomukiriza kenda kuba kunamba gayi gayi yangamba mwembabbie Patrick nawunga I'm telling you nawunga okumanya nawunga ne nkuba amasimu nga sina nage nkuba ne mpunze simanyi even how I walked ne ntuka paka ku parking kadde is it in parking kadde we mpya parking mpya ne ntamla paka ku parking mpya ne ntuka ku parking mpya nga mpunze nga simanyi chakola ninga kati obankole ntya obangendewa oba kubiranya simu it tortured me chanto shalinga bubi Gai ne tumunonyalo nyako ne mugamba ne sisange ne mugamba gwangamba gai omumanyi nangamba tena gai namulabira kuduka ne mugamba nga wangambe gai omumanyi zinange nali simanyi namulabira kuduka mukama ansonyiwe ne jali wababira bansonyiwe na ye simanyi waba yali akimanyiko about it oba yali takola che tachimanyiko kati ne mugamba kwanga sente zali zikendide business najja muko some money Nemugamba kwa nalina sente ze nalina muwa ana muwa ne lines wali lines yali ankolera ne business. Nemugamba so get me that money nyongere uchi mwenye business wa sente zikendede. Nangamba nze sente sizina ze nakozeseza. Nemugamba how? Wangambi ze sente ze zo contributing zeko. Hato ngambo chanti sente ze wakozeseza. Nangamba ze nakozeseza nenja zino nyanzi kuwe. So Tewali wonkolagana yaddawo naye nze kumukulowooza abasajja bano baine ngeji sente zino bazivanishinga salanji bafuna paint ne basiga paint so ne bafuna eddagala erinazako that paint so the first day wakulaze that money nti alizifula azinazako buchi bunaza nakugamba gendo ogulako ekintu kuba nagenda kuduka nengulako ekintu in the supermarket twagenda ne polisi polisi yanonyereza nga kwese namba ye nga kweri era muwala yali ajikwata so we reached there omwala netu bali bajitrakinga wanongeraga netugenda pake simu ewe yali ekola ki ekubira Mwala ya jikuwate. Tugenda tuka nga tali iwo. Nga atela gezeo ku main road. Nga kutoto. Netukuma ku main road nga kutoto. Kati wetu jikuwako walio gai ya piki nga. Nga tumulava. So nebamu kuwata. Gai bamu kuwata. Nene yefu na naga matieta mmanyi. Kwanga site gede simu ndoza mukavu yao. Kwanga yorala baba polisi natani kukuduka. Ndoza mukavu yao isimu nekulache. Mwabide ya jitu wala. Okitegere yagimujjako nga talina ine provu nti yeki yeye ne tumuleta paka ku police not CPS this Danger Road police ne bamutuberawo ko yamala even 1 week ne nga tenda babiri kumpanvu ya bwanvu yaga yagamba si yeye agamba nsina musango what yagamba mbu si yeyo yakwanya tubuza mujinda genjina Atenga ajina nga tajina. So na ichi tunamunga chiliku marida time, sente. Nenga sente ya zituwala. Na ichi singo kunuma, obobu tategira. Oba sisange ya lumu ulukolo, oba nida. Up to now. Chane mo tegira. Kwa nasigala chinumiriza. Kwanga chiluma nye patiko muntu guo manye, ati inakulitila vana akupa. Wachilo muntu guo bato manye. But she didn't put any money. Patrick, if you bring a deal to me, no ngamba, there's a deal, then I'm going to contribute. Oshitegera. Nengu gamba gwezi. Zali zange. Program enkulungo y'obufere, webali kubangu utambile na fokwe tuatandi kidoktu kera kadeka. Nuka nsubidenti oina choizemu, gwalie yunga obade opanga nga waluwe ya jana kubusa, oba na kugamba anti waluwe nsimbi, ze muinzo kubanga moza mu, ate muongero kubanga mugazi yamu.
awo tegedde nti obo bulimba obo bubi era nawe atenda bakubanga o subscribing ku channel yaffe ya Patrick Mukasa journalist ku YouTube subscribing obenga olaba abantu abenjawo betuleta abaferedwa nabo abasimatuka okubanga abaferedwa ze Patrick Mukasa beera bulungi wera.